Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati era abantu abatuddeko Kabaka, abantu abatuddeko Kabaka era bamanyi okutambula ku basawo, naye bw'osanganga omusawo ng'ewuwe oba tugambe nti akututte w'agamba nti wano wa Kabaka mu mbuga ye, n'osanga mulimu embuga ezimu nga Kabaka oli yasima ekinnya kya nsonda nnya nga bw'olaba entaana, awo manya nti toyina by'ogenda kumalirawo, ka kubeere kufukamira, kusaba, obeera tolina ky'ogenda kuggyawo. Omuntu asobola okubeera ne Kabaka era nga bw'olaba embuga ez'enjawulo, tugambe lubaale w'ekika akulumye n'omutambuza n'akusaba ennyumba ye, Kabaka n'akusaba ennyumba ye, tugambe ennyumba ya lubaale weeri ne Kabaka n'akusaba ennyumba ye, kituufu. Omusawo asobola okubeera n'ennyumba ya Kabaka, ekyo kituufu. Ate esobola okuba ng'erimu ebintu bye nga bwe yabisaba, kituufu. Naye tolowoozanga ggwe nti ogenze mu mbuga omwo nti obeera osobola okumalirawo ensonga za Kabaka. Wabula ate omusawo y'asobola okukukwatirako singa abeera nga yayita mu mitendera emituufu, alina ennyumba ya Kabaka, asobola okukukubisaamu amavi. Osobola okuba nga tolina ssente zikutwala mu Bukkiro, tugambe waliwo olugendo, tugambe oli Masaka, Obukkiro buli Mityana e Ttanda, tugambe tolina ssente, musawo bw'aba nga abadde mulambulukufu mu ngeri gye yateekereramu Kabaka, asobola okukutuma ebintu n'obibikkawo, naye kubanga kuweweeza. Okitegedde? Kubanga kuweweeza. Kabaka aggweera mu maanyi agajjudde. Abantu abaliko Kabaka babonyeebonye nnyo ne lubaale, babonyeebonye nnyo n'okubuzaabuzibwa, babonyeebonye nnyo n'ensonga za Kabaka. Bw'otuuka ku musawo nga yayita mu mitendera emituufu alinawo embuga ya Kabaka, ng'obadde mwavu munkuseere, tolina wadde ssente zitabaala, embuga ye ng'etuddemu embuga ya Kabaka, kituufu asobola okukubisa amavi n'oweweeza. Mu kuweweeza abeera alina okukulaga eby'omu maaso nti nnina okukutabaaza. Singa omusawo oyo atandika okukulowoozesa nti olw'okuba waliwo Kabaka mu lubaale we ow'ekika gwe yateekerera, n'akulowoozesa nti wano biwedde era Kabaka ŋŋenda kumukola, obeera ku kifu. Kabaka tebamukola. Okitegedde? Tebamukola, yeekola yekka. Mu kwekola yekka giba mitendera. Ky'ova olaba nga Kabaka abaloosa amasomero, abaloosa amasomero n'akuloosa nga oli ne munno gwe wasomanga naye, oli mu P1, oli mu siniya 4, bagolola empapula, okitegedde? Amasomero ago galina kye gategeeza, gy'emitendera. Abantu abaloota amasomero bw'oba oyagala okutegeera Kabaka era omukole mu butuufu bwe ng'oloota masomero, togendanga ku musawo n'akugamba nti ŋŋenda kukuwangira Kabaka. Okitegedde? Omusawo n'akugamba nti tugenda kusima ennombe ewammwe, awo wonna obeera ku kifu. Omusawo n'akugamba genda oleete ekibbo tukole ebya Kabaka, olw'okuba Kabaka amukulabako, awo wonna oba ku kifu. Omusawo n'akugamba nti leeta ekibbo, n'akutuma olubugo oluddugavu, akugamba lutwale waka mu nnyumba yo, awo wonna oba ku kifu. Okitegedde? Omusawo, omugaso gw'omusawo kwe kuyamba abantu abali mu bwetaavu. Omusawo asamidde lubaale we, amusamira ng'era lubaale oyo agenda kumufunira ekyokulya n'ekyokunywa ng'amuleetera abantu abayandayanda. Kyokka omusawo oyo aba alina okuba nga muzadde. Omusawo oyo aba alina okuba nga ajja kukuteera ekitangaala mu nsonga zo. Omusawo oyo aba alina okukola ekyo ky'asobola okukola okuggusa. Ky'atasobola kukola aba alina okuba ng'akuteerawo ekkubo lyakyo. Ensonga ya Kabaka mulekere awo ogizannyirako. Eh, ensonga ya Kabaka mpanvu ate ngazi, si nnyimpi nga bwe mulowooza. Omuntu ng'oliko Kabaka, eh, baleme kukutuma bintu bya Kabaka, baleme kukutuma kintu nti genda oleete tuteekewo kino. Omusawo yandibadde muzadde n'akubuulira amazima, n'akufukamizaako ewuwe bw'aba nga Kabaka we mulambulukufu, n'akufukamizaako ewuwe ate n'amala n'akugamba oba n'akuteeramu obwangu gamba ng'okukuwa ku byogo ebirimu amalwa bwe bityo, n'akufukamiza ne weegayirira, bw'aba n'ekyoto kya Kabaka okiseesezzaamu, eh, n'akubuulira nti genda onoonye ssente nkutwale mu Bukkiro obikke. Okitegedde? Waliwo ensonga eziteepankirwako. Ate waliwo abazzukulu, eh, ebika eby'enjawulo, amawanga ag'enjawulo mu ndyo mwe bava nga tebalaba ku misaayi. Okitegedde? Omusawo n'akugamba nti oliko Kabaka ogenda kufukamira wano omuteere n'embuzi. Omuteera ku ki? Singa otuuka ew'omusawo nga yasima ennyanga ewuwe naye ng'eri mu nsonda nnya, awo tomalirawo biseera. Togenda kutereererawo. Okitegedde? Ennyanga tuziyina mu bika nga bibiri. Obukkiro ennyanga ziba zeetondekawo zokka. Ate eriyo omuntu atambuza obutonzi n'abuwangula, Kabaka n'amusaba okuteeka embuga ze gy'aba azitadde oba ewuwe oba mu kika kye nga yatambuza obutonzi n'abuwangula n'afuna obuyinza, eh, bw'eba ng'ennyanga teyeetondeseewo oluusi n'amuwa obubaka agiteekewo. Okitegedde? Akati osobola okugenda n'okuba amavi n'owooyawooya ate ne wabawo ebitundutundu ebimu ng'oyinza okusanga omuntu ng'alina ekitundutundu ky'akulembera oba lusozi nga waliwo ennyanga nga ya butonzi era nga Kabaka alabikirawo. Awo nawo si kibi okubikkirawo era osobola okubikkirawo n'owooyawooya naye oba tomaze. Okitegedde? Omuntu alumwa Kabaka ekifo ekituufu kye wandibadde okulemberwamu okugenda omubikke wandibadde ogenda mu nnyanga ze e Ttanda naye ng'okulembeddwa bukulemberwa era teweetwalayo. Abantu bangi nnyo abalina ebifo ebirabikirwamu Obwakabaka era ng'osobola okugenda n'obikka n'owooyawooya ku maanyi ago agabeera gakusitukiddemu nga manyiivu bya nsusso. Naye obuzibu bw'abantu bannansi oba abantu abatudde mu byobuwangwa teboogera mazima, tebalaga bantu biseera oba bitundutundu byeyongerayo, tebabateerawo kkubo, tebabateerawo ttaala. Kasita ogguka ew'omuntu akulowoozesa nti kozze wano kiwedde. Omuntu kasita kasita abikkibwako akasubi n'aba ng'amaanyi ga Kabaka geeyoleka ewuwe n'okyamawo akulowoozesa nti wano biba biwedde. Kye kizibu abazzukulu kye basanze. Abantu teboogera mazima ate abantu tebategeera Kabaka y'ani. Eh? Okitegedde? Ebifo by'obukkiro tubirina ng'era bikola bulungi, eby'obukkiro. Ate buli kifo kirina amakulu gaakyo. Walusi Bukkiro era ne Walusi nsi. Walusi nsi musambwa mulamba. Walusi, okitegedde? Bifo, bifo bya Bukkiro naye tebittaanyizibwamu nsonga. Kyokka ebifo ebyo osobola okukifumbiramu ekijjulo jjajjaawo nga bw'aba akugambye. Osobola okukibikkiramu abalongo jjajjaawo nga bw'aba akugambye. Osobola okukibikkiramu amaanyi gonna singa babeera bakusindiseeyo, kubanga bukkiro babukoleramu mitango. Omusambwa guludde nga gukkuba ne gukusindika e Walusi, okitegedde, ne gukusindika e Ttanda, ne gukusindika e Jjinja Mawuuno n'ebifo ebirala bingi, okitegedde. Naye ebifo ebyo tebittaanyizibwamu nsonga, babikoleramu mitango. Nga bwe banaakusaba ekijjulo e Walusi n'ogenda n'okifumba, nga bwe banaakugamba ogende obikkireyo n'ogenda n'obikka, nga bwe banaakugamba ogende ote embuzi oba mu Walusi oba mu Ttanda, okitegedde. Ebifo ebyo biba bituddemu maanyi ga lubereberye, biba bituddemu maanyi ga, ga, ga bukkiro bwa bannannyini byo. Kati ebifo ebyo bano abantu abatudde mu mbiri baba balina okukakasa nga babikozesa okubitabaazaamu abazzukulu okufuna amaanyi alyoke akole ensonga mu lubiri zitereere. Bw'ogenda mu lubiri oli n'akulowoozesa nti wano ekkubo liba, liba liweddeyo, eh, aba akuzannyidde ku bwongo. Omuntu oyo aba yeeyagaliza, yeesendera wuwe yekka. Ekyo nno kye kireetedde abantu okugamba nti Lubaale takyatereera. Obulambulukufu bw'ensonga, amadaala g'ensonga, emitendera gy'ensonga, abantu abasinga abakulembera ebifo, abazzukulu babalowoozesa nti k'otuuse wano kiwedde. Naye nga ensi we yatuuse n'abazzukulu okumanya obuwangwa n'ennono, balina okubuulirwanga amazima nti wano w'otuuse nti ye kola ekintu bwe kiti ne bwe kiti ate nnina okukutwalako egindi. Awo we wava ekintu ntabaalo. Okitegedde? Obulongo bwe buba bukubanja nga bukubanja, leka kulowooza nti obisse omaze. Wabula omuntu akukulembera aba alina okuba nga alina ettaala yo mu maaso era ng'akwetegerezza bulungi era ng'akwekebezze ng'ategedde ekkubo ly'okwata, entandikwa yo ne gy'oliwunzikira, aba, aba, aba mukakafu nti akutegedde, awo nno n'alyoka akutambuza, eh, ng'osinziira mu buyinza bwe, oba tugambe nti omuntu oyo atudde mu mbiri oba mu mbuga, tugambe musawo, eh, omusawo asobola okusinziira mu mbuga ye ng'akozesa obuyinza bwe. Bw'akulabako Muwanga nga tajja kusobola mwaŋŋanga awo, n'agamba nti, ŋŋenda kukutwala ewa Muwanga e Nseke, otwaleyo ekkanzu, otwaleyo ekita ky'omwenge n'effumu, oba otwaleyo n'engabo, awo nno tulyoke tudde. Oyo nno omusawo aba wa mazima. Naye buli muntu alaba ku mulwadde alaba kakubye, n'amulowoozesa nti kozze wano biwedde. Abantu abasinga baliko lubaale nga mugazi, n'omuggyako ssente naye nga ssente ezo omuggyiddeko za bwereere. Ekituufu ebintu bye byali tebisobola kuggweera wuwo. Okitegedde? Abantu abasinga balya ssente, abamu nno bazitegeera nti ssente ze ndidde. Ekituufu amaanyi ono gaamusukka. Eriyo omuzzukulu agenda ku musawo Omuganda nga n'amaanyi g'omuzzukulu ate gasinga ag'omusawo Omuganda. Omuzzukulu n'atandika kulootanga bya wali, n'atandika kulootanga ng'amulagula. Eh, muzzukulu n'akeera ku makya, jjajja nakulootedde bwenti. Ate omusawo bw'akizuula nti omulootera ate n'akusibirawo ddala obeerewo, amaaso n'agaziba, ekkubo n'aliziba, buli kimu n'akiziba. Ayagala obeerewo kuba omulootera eby'ensonga. Awo nno ng'omanya nti oyo lubaale asusse ku w'omusawo, mugazi, omusawo tajja kusobola kumwaŋŋanga. Okitegedde? Kakati ebintu ebyo mulina okubyegendereza. Omuntu asamirira Kabaka afaanana omuntu atambula mayiro kanaana ng'atambuza bigere. Abantu abaliko emyoyo egyo bannaalongo bammanja, Kabaka mmanja, abalongo bammanja, aloota amasomero, aloota nsozi, aloota avuga magaali. Lubaale oyo aba muwanvu era mumwegendereze. Okitegedde? Okubikkira mu bitundu eby'enjawulo mbagambye si kibi naye kiwooyawooyaako ku maanyi. Omuntu ono aba akubikkisizza mu kitundu eky'enjawulo nga si bukkiro, eh, aba alina okuba nga akwetegerezza bulungi era ng'akulaga n'eby'omu maaso n'obikkirawo naye ng'akunnyonnyodde ng'akugambye nti olina okunoonya ssente wadde obikkidde wano Ne nkutwala n'oddamu n'obikkira egindi. Awo omuntu oyo aba akuyambye. Okitegedde? Ate n'obutamala gabikka okusinziira mu lulyo mw'ova, bwe muba nga muli Banyoro oba muli Banankole, era omuntu ono akukulembedde n'akubuulira ate n'amanya n'ebika. Okitegedde? Tulina ebika ebitudde mu Buganda naye nga si Baganda, nga Binyoro. Era ng'ojja kusinziira mu kika omwo, omuzzukulu tomutwala kubikkisa mbugo ng'ate Munyarwanda olw'okuba yeddira Nkima. Eh, olw'okuba azze ewuwo ayogera Luganda, oba olina okuba n'obukugu obumala. Omuntu ono wadde ayogera Luganda, yeddira Nkima, Enkima etudde mu, mu ggwanga ki? Ab'Enkima ba ggwanga ki? Ab'Engabi baba ba ggwanga ki? Ab'Ente baba ba ggwanga ki? Ab'Enseenene baba ba ggwanga ki? So si kulaba bulabi kika, omuzzukulu omutume ensawo y'olubugo. Genda oleete ensawo y'olubugo. Olw'okuba boogera Luganda ne kitaawe yamuleese ayogera Luganda. Ebyo byonna biremesezza Lubaale okutereera. Ne mugenda ku musawo n'ababuuza mweddira ki nti tweddira Nkima. N'atandika genda oleete olubugo, genda tukole bwe tuti ne bwe tuti. Omusawo aba alina okuba n'obukugu obumala. E, obunaaluka Lubaale oyo mu ggwanga lyo. Okitegedde? Ky'ova olaba nga kati Kabaka abakuba ng'abalaga amasomero mumale okusoma ensonga enkya abasawo ab'enkya babeere nga bamanyi eky'okukola. Omuzzukulu bw'ajja nga yeddira nte obeere ng'osobola okugirambulula nti ekika ky'ente jjajja waakyo ow'olubereberye nti ye yava Rwanda. Ekika ky'engabi jjajja waakyo ow'olubereberye nti ye yava yava Baziba. Abaziba bambala batya? Bafumba batya ebijjulo? Awo Lubaale ajja kutereera. Naye olwaleero abazzukulu batambula n'owulira nti naakagenda ku basawo mukaaga. Buli we ndaga bye nnina babinzigyako ne bankolera ebirala. Ne ng'enda ewa gundi n'angamba oyo by'akukolera bifu. Okitegedde? Kiva ku musawo nga wa kiboggwe ataasobola kugoberera nnono yo. Naye singa omusawo agoberera ennono n'amanya nti ab'enjovu nti ye bakwata ensawo ya lubugo, ab'enseenene nti ye bakwata ensawo erukiddwa mu kawempe ak'eggugu nti ye ab'embogo nti ye bakwata ensawo bw'eti, ab'empologoma bakwata ensawo bw'eti, babeera n'ekibbo bwe kiti, ab'ekika bwe kiti nti ye bw'onoobawa ekibbo ky'enjulu Lubaale tajja kutereera. Awo omusawo aba ajja kusobola okulambulula lubaale wammwe. So si olw'okuba olubugo kintu kya buwangwa, buli azze mu maaso go genda oleete olubugo, buli azze mu maaso go leeta olubugo. Ky'ova olaba ng'empewo abasawo abasinga obungi zibakunkumula omukono mu kibya. N'abeera nga bali yabalemwa ne bano yabalemwa n'osanga n'osanga omulwadde ng'abala abasawo 20 oba musanvu. Agamba nti ntambudde nkooye. Buli we ndaga banteesaawo kino, buli we ndaga banteesaawo kino, Lubaale agaanye okutereera. Lubaale bw'omugobera mu lulyo oba mu lunyiriri ng'obadde musawo ne bw'omuteerawo akabbo kamu atandikira okwo n'alandira okwo abazzukulu ne babeera bulungi. Naye eriyo abazzukulu nga buli buli lwe basamira Lubaale bongera kuba bubi. Buli lwe bateekawo ekintu bongera kuba bubi. Kyokka ate jjajja abakakasa nti kyekyo. Okitegedde? Eriyo abazzukulu abatandika okutankuula embeera yaabwe ne babonaabona naye nga babonaabona olwa Ssenkulu gye baakyamye. Nga Ssenkulu ebintu by'abakolera si bya ggwanga lyabwe. Okitegedde? Ababadde obulungi ne babonaabona ababadde mu maka ne baganobamu. Emirimu ne gifa. Ne beetemaatemamu ne batandika okuyombagana ne batandika okwerangira obulogo naye ng'obuzibu bwavudde ku Ssenkulu. Eriyo abantu abagenda ewa Ssenkulu ne bafiirwa n'omuntu mulamba, muntu mulamba n'afa ne batandika okulwala ne bagwa ne ku akisidenti olw'ebintu by'abakoledde. Eriyo Ssenkulu asobola okuddira Kabaka, eh, okyamye ewuwe oliko Kabaka n'akugamba Kabaka ngenda mmukola, n'akugamba ate kati bwe tumala ommukola ng'oyita abalongo ba Kinene, owulira ebintu by'okugeta ebyereere? Omusawo ng'akulowoozesa nti abalongo ba Kabaka ogenda kubayita buyisi ng'ab'ekika. Eh, akukebedde akulabyeko obulongo. Abalongo b'ekika babayita era ne mubateeka mu bibbo era ne mubatwala ewaka. Abalongo ba Kabaka bakolebwa batya? Eh, abazzukulu obagambye muliko Kabaka. Ate tugenda kuggyayo abalongo ba Kinene, baabatuuma nno balongo ba Kinene. Tugenda kuggyayo balongo ba Kinene nga batandika. Oluusi oli akutumye kibbo mbu ŋŋenda kukola ekibbo kya Kizza. Oluusi oli akugambye nti tugenda kuyita omulongo Kizza. Babasalidde ssente, bagenze ku musawo mbu bayita balongo ba Kabaka. Bwe bamala okubayita babawunze oluusi mu kikkala ekyeru n'ekiddugavu, babatumye kkeesi, babateereddemu obugoye, balongo ba Kabaka mbu balongo ba Kinene. Kitegedde mulimu abasawo abamu abawa n'abazzukulu amateeka nti kkeesi eyo togiggulanga. Okitegedde? Kati e osanga enkola ya Kabaka ey'enjawulo etagenda kutwala bazzukulu mu maaso. Kabaka mitendera, obulongo bwa Kabaka mitendera, Kabaka batambuza mutambuze, Kabaka yeeyogerera, Kabaka bubaka, Kabaka masomero, n'obulongo bwe bwe kiri. Obulongo bwe e babugobako bugobi, babutereeza butereeza, battaanya buttaanye. Ensonga za Kabaka zittaanyizibwa ekiseera ekitali mwezi gumu. Ensonga za Kabaka zittaanyizibwa be bantu b'osanga mu mbiri ng'atudde mu lubiri emyezi mukaaga nga taddangaka, aba mu kuttaanya Kabaka, aba mu kuttaanya bulongo. Okitegedde? Baleme kubalowoozesa nti Kabaka osobola okumukola nga bw'okola Ddungu ne bakutuma olutuula n'ekidde n'ekitimba n'olowooza nti biwedde olw'okuba otaddewo eŋŋombe ya Ddungu. Kabaka si bw'atambula. Omuntu aliko Kabaka obeera mugumiikiriza. Omuntu aliko Kabaka bakuwabula buwabuzi. Okitegedde? Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.